Kamusizaako gwe n'awuliriza ali ku mukutu gwaffe gwa matina. Ndisaliriza eno endege ekifo kyaffe ekiti bwe kiri essaawa ya leero nga z'olaba tumaze bonna kukabalawo nga b'olaba lodge. Tusigaliza tereza ebinnya otugenda okuteeka emmwanyi zaffe then tuteekemu n'ekigimusa awo tubiteekemu emmwanyi yaffe naye nga sofa bwekiti kiri nga b'olaba mwebale nnyo mwebale ddala so tukubirako ku ssimu zaffe naawe ne tukutaasa ku kifo ekyo lwotali okuba ku 0772 kyenda musanvu nkaaga munaana kyenda musatu tujja kuba tuwayamuko ate tulabe tuyinza okuyamba mwebale nnyo.